Zuula nga kisanyusa okulaba. Nsibye bulungi. Osibye otya Zuula? Oli bulungi eyo? Ndi bulungi. Naye n'obadde otukyaye nnyo. Nze? Gwe kenyi oba nasemba kulaba. Toza wiiki ewedde ku bbalaza paka n'olwaleero. Era kituufu gwe aludde okundaba kuba nze mbadde nga nzija ne ku makyo leero nazze. Ali ate yakusiima? Ali bulungi. Alina naye nga yo kakasa gyali. Gyali. Kale. Nezuula. Ze zino essaawa ze twatesese okugenda mu katale. Nendayo mukwano gyange tugende mbadde busy. Nakunyigidde. Naawe tonyiga. Nekimanyi ojja kumusonyiwa tonyiga nawe. Toneekwasaako oyagala nkusonyiwa. Katumanyi gye mbadde. Katugende okunyonyola gye mbadde ate nno wonaategeerayo. Tugende. Oli smart okimanyi? Okimanyi twamadde ebifaanaganya? Nedda mukozi neegezaako. Twateseza sawa. Ejja tugende nze tosobodde ku bebi wo. Koma baby boy. Kale mutuuke bulungi. Bannange omwana oyo Zuula buli lwe mulabako bwe nti tayinza kundeka kyekimu. Kale nandibadde ninawo kye neekolerawo naye obuzibu mukwano gwa mukyala wange asinga. Simanyi kikyakola naye nina okubaako kyenkolawo. Nina okugezesa emikisa gyange. Nina okugezesa emikisa gyange.